ng'ebiseera by'akalulu bituuse, ebibiina eby'enjawulo bijja bigunjibwawo nga bisaba pulezidenti obuyambi. Bakakuyage mu kibiina kya NRM nga bali mu kakundi kaabwe akamanyiddwa nga Uganda Movement Mobilizers and Artists Group bakedde gumba ku State House nga baagala sisinkana mukulembeze wa ggwanga. Wabula bano enteekateeka zaabwe zigudde butaka bwe bagobeddwa security ne bannamawulire ne bagaanibwa okukwata ebifaananyi. Wano bavuddewo ne bagenda ku kitebe ky'ekibiina kya NRM we bagumbye okusisinkana abakulu ab'enjawulo. Bagamba nti kuva 2007 bazze basuubizibwa okusisinkana pulezidenti naye nga balemesebwa abantu abatali bamu. Ogwokusatu 2007 twasisinkana pulezidenti Nakasero n'abaako ebintu bye yateesa okutereeza okutukwasaganyako nabyo kuba tulina kampuni ekola ebizigo ne sabbuuni naye n'atuwa wiikisi 2 kampuni yaffe neyimirizibwa olwaleero kigenda mu myaka 9 tekiddizibwanga. Akola ng'omuwandiisi w'abavubuka mu kisinde kino agamba nti batandikawo kampuni yaabwe era ebintu byabwe ne bitwalibwa mu kitongole kya UNBS naye n'okutuuka kati tebaddibwangamu. N'ekituluma ayambye amakampuni amalala g'abagwira n'efe agaba kibiina ki nate ne tukotogerwa. Bano banenya minisita Ameria Kyambadde wamu ne Afande Nakalema okutuulanga ku nsonga zaabwe buli kiseera. Ameria Kyambadde ng'akyali PS wa pulezidenti akyakimanyi. Kapitaani Abbe Mukwaya yaliwo naye akimanyi n'ebintu byaffe byonna byakulwako n'ensonga zaatuulirwa. Tuyife nga ife tuli bannivu olw'ensonga twatandikawo kampuni yaife ng'abana Uganda nga tuenda nga tugezaako okulwanisa ebula ly'emirimu mu igwanga gano. IOHT wa pulezidenti yajeemereza ni kusawa ya leero tekolanga. Bano batiisizza okwabulira ekibiina kya NRM singa ensonga zaabwe tezikolwako.